Katikkiro agamba nti ebbanga ly'amaze ng'akyala mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo kimulaze nga wakyaliwo abaana ba Buganda abalina omutima gwa Buganda ogutakyuka. Katikkiro agamba nti buvunaanyizibwa bwaffe okulaba ng'abaana bakula bategeera ekituufu mu Buganda n'okwagala eggwanga lyabwe. Tewali muntu n'omu bw'ati agenda tuddizaawo Buganda baba kulimba. Katikkiro abadde ayogera ku mbuga y'eggombolola Mukungwe e Masaka Buddu emisana lya leero ku mukolo gw'okusonda ettoffaali y'okuzza Buganda ku ntikko. Akubirizza abantu okufaayo ennyo okusomesa abaana nga lino lye limu ku kkubo erigenda okuyamba Buganda okuzzaawo ekitiibwa eky'edda. Katikkiro agambye nti kyabulaba okulaba ng'ensi ekyalina abantu abakaaba nti obuwuka buli emmere yaabwe mu kiseera kino ng'ate bino byonna bisoboka okuziyizibwa n'ebintu ng'omusulo gw'abantu n'ente. Era yeebazizza nnyo bannabuddu okufaayo ennyo okusonda ettoffaali buli kadde n'obutakoowa kwenyigira mu nkola za Kabaka. Ye ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Joseph Kalungi akakasizza Katikkiro nti Buganda luliba lumu egenda kuddayo ku ntikko era bo beetegefu okukola kyonna ekisoboka okuzza ekitiibwa kya Buganda. Katikkiro atuuseeko mu bitundu ebirala omubadde ekigo ky'e Butende ku Litwike Kako ku mwalo gw'e Lambu n'ebitundu ebirala bingi.